Haleluya. Mukama yeebazibwe mwenna abatulaba nammwe abatuwuliriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tubaaniriza mwenna abali ku mikutu gyaffe egy'enjawulo, abatulaba live ku Facebook, abatulaba ku WhatsApp, ku YouTube, abateekako data wammwe. Mukama bawa omukisa. Tugenda kutandika n'okusinza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Olwaleero ye saavisi yaffe ey'olwokutaano. Mukama agenda kuwa omukisa kyemmanyi ng'oli mu ddiiro lyawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Tukuwe ekitiibwa kabaka w'abakabaka, yeggwe wekaasaanidde ekitiibwa n'ettendo. Yimusa eddoboozi gy'oli omuyimusa omuwe ekitiibwa kubanga yekaasaanidde, agulumidde ekitiibwa n'ettendo, asaanidde ekitiibwa. Katonda abadde omwesigwa, Katonda abadde ogulwadde terina omwamwekana. Tukuyimusa enkya ya leero mukwano, tukuyimusa enkya ya leero kabaka w'abakabaka. Twala ekitiibwa ky'Omukama, osaanidde kabaka w'abakabaka, osaanidde oluyimba, osaanidde ekitiibwa. Oli waggulu wa byonna Mukama, oli waggulu wa byonna ssebo. Weegulumize Katonda omulungi, weegulumize omulangiro ow'ekisa. Osaanidde Kamoli waggulu nnyo ssebo, osaanidde okusinzibwa. Mukamoli waggulu eyo, osaanidde okusinzibwa. Mukamoli waggulu nnyo eyo, osaanidde okusinzibwa. Mukamoli waggulu eyo,
tuntuliro lwaleero mukama tewali yalingagwe tewali wakufaanana mukama mugulumiza okusinga ebintu byonna musitule mugambe tukusinza tukuwa ekitiibwa mpologoma ya yuda kikolo kya yesu enjagala okuwulira ng'omusinza musa ebigambo ebyokusinza katonda oyo atalemererwa jjawo ensozi mu maaso g'abaana be mukama oli mukulu taata tukuwa ekitiibwa tukuwa amatendo yesu oli luwazi olw'edda n'edda taata oli luwazi mukwano gwange musitule mugambe tukuwa ekitiibwa etontuli olwaleero yaniriza omwoyo wa katonda mwanirize masekati gaffe omugambe tukwaniza omwoyo wa mukama tuwale ekitiibwa n'amatendo tuwale ekitiibwa n'amatendo tuwale ekitiibwa yesu tuwale ekitiibwa mugambe mukama tuwale ekitiibwa ky'ekkanisa tuwale ekitiibwa ky'abasumba tuwale ekitiibwa tukuwa ekitiibwa tukuwa amatendo tuwale ekitiibwa mukama mugambe tuwale ekitiibwa mu saavisi y'olwaleero tuwale ekitiibwa ng'oluyimba bwe lugamba ti mukama tuwale ekitiibwa ssebo tewali mulala kigwana ddadi tewali musajja kigwana tewali musumba kigwana mukama gw'ogwana ekitiibwa ssebo twala ekitiibwa mukama twala ekitiibwa ekitiibwa kikyo yesu netuntuli olwaleero ekitiibwa kikyo mukwano gwange ekitiibwa kikyo olwazi lwange ekitiibwa kikyo omwoyo omutukuvu tuwala ekitiibwa ky'ekkanisa eno tereka tuveewo tubule tuntuli olwaleero naye mukama otuwala ekitiibwa mukama tuwala ekitiibwa mukama tuwala ekitiibwa tuwala ekitiibwa amasekati gaffe tuwala ekitiibwa mukama tuwala ekitiibwa yesu tuwala ekitiibwa mukama tuwala ekitiibwa amasekati gaffe kubira yesu engalo ez'amaanyi haleluya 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 mukama ffe yeebazibwe njagala kutwala omukisa guno okwaniza abaweereza ba mukama abali mu kifo kino
mukama abawa omukisa okuyimirira. Twebaza mukama ne ku lw'omugenyi waffe muweereza wa mukama. Nzikiriza nti olwero mukama agenda tukola bulungi okuyita mu ye. Haleluya. Kale muneegatteko twaniza abali ku Facebook ku mikutu egy'enjawulo kwe batulabira kwe batuwulira. Mukama abawa omukisa okutugoberera okutuwuliriza. Otwala akaddeko gwali eyo atudde mu ddiiro ali ku mirimu naye ng'otugoberera n'otwala obudde n'oteekako data. Mukama kutuweera ennyo omukisa. Katonda kutukolera obulungi. Katonda azimbe ebyali byamenyebwa n'omulabe mu bulamu bwo. Katonda azzeewo bbugwe yali yamenyeka. Mukama kuwa omukisa era tukkiriza mukama nti agenda tukola bulungi. Olwaleero olunaku lulungi tukkiriza mukama agenda tukolera ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Era mbagira usigenda kutwala budde bungi nnyo. Katwanize omuweereza wa mukama tumwanize n'engalo zaffe atutwala mu maaso tusanyusa okulaba mukama kuwa omukisa. Hallelujah. Amen. Twebaza mukama kubanga mulungi. Kiseera kyonna Ekiseera kyonna mukama abeera mulungi. Hallelujah. Nebaza mukama kubanga nange ndi mu kifo kino olwaleero. Kubanga mukama ali mu pulaani ennungi ey'obulamu bwaffe. Alina okuteesa okulungi eri buli muntu ssekinnoomu. Akyali omulamu. Akyayatula nti Yesu ye mukama. Akyanywereza ku Katonda yadde embeera zizze ne zigolokoka, yadde omuyaga gugolokose, naye gwakyagamba nti Yesu ye mukama. Nkubuulira nti obulamu bwo tebugenda kusigala kyekimu mu linnya erya mukama waffe Yesu. Tulina Katonda abeerawo mu buli mbeera. Embeera oba ya njala, oba ya maziga, oba ya ndwadde, ye Katonda abeerawo mu buli mbeera. Yatugamba bulungi mu Isaaya 43 bw'oli bw'oyita mu muliro ndibeera naawe, teguli kusiriza, teguli kumalawo. Bw'amazzi amangi tegali kutwala, omuyaga omungi teguli kutwala. Kitegeeza ki ekyo? Nti Katonda abeerawo mu buli mbeera yonna. Tukkiriza nti ne mu mbeera ze tulimu mu sizoni eno, Katonda waffe tatulese. Katonda waffe waali agenda kuyimusa abamwesiga, agenda kuyimusa abeewaayo gy'ali, agenda kuyimusa abakyatula nti Yesu ye mukama, nga tebaseereranga, nga tebagwanga. Muweereza gwe ali mu kifo kino, bw'obanga okyatula nti Yesu ye mukama, ng'okyamukkiriza, ng'okyamunoonya, ng'okyamuweereza, I'm telling you, your life will never remain the same. In the name of Jesus Almighty. Hallelujah. Nebaza mukama ku lw'ekkanisa eno divine purpose. Ekyo kyebaliza ddala Katonda kubanga alina pulaani ennungi eri divine purpose. Nga bwera nti nno divine purpose ekyamazima erina omulimu ogwo gwa Katonda gw'erina okukola mu nsi era gw'erina okukola mu bulamu obwo gwe atuwuliriza ate era atulaba. Haleluya. Omutima gwe tegugenda kusigala kyekimu mulinnyira mukama waffe Yesu. Haleluya. So nebaza mukama ku lwa musumba Teddy. Musumba Teddy mukama akwerekana omukisa munene. Ali sikirowooza nti no olunaku olwaleero nayimirako mu maaso g'abatukuvu ba Katonda. Naye mukama mwebaza ku lwa musumba Teddy. Yayogedde naye n'agamba nti ekyamazima Dennis asaanidde okujja aweerezeko gye tuli eri abantu ba Katonda. Mukama amumpire omusama ayongere okukola obulungi n'okugirawo mulinnyira mukama waffe Yesu. Amanya n'eddoboozi nze Sefuka Dennis nga nva mu Eden Miracle Ministries ewa Musumba Sekisaka Joseph. Nebaza mukama akoze obulungi obutagambika. Ndabye nti buli lunaku lwonna buli lunaku lwentambula ekisa kikyuka, ekisa kyeyongera, ekisa kinneegattako, ekisa kiyongera ne kizimba ne kifuna olubuto ne kizaala ebirala mu linnya erya Yesu. Kyenzize nga bane naawe olwaleero. Mukwano gwange naawe atulaba nkwaniriza mu kiseera kino kati tugenda kulwawo twagala tugende mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda bwe bulamu eby'emmeeme zaffe. It is the center of our exaltation. Oba yenkulungo Katonda wayimusiza obulamu bwaffe, wayimusiza abamwesiga mulinnyira mukama waffe Yesu. Haleluya.
kakati nno nabadde neebuuza Mukama akaseera kano kiki bwetaaga abantu bawulire kiki kyoyagala okukola mu bulamu bw'abantu bo mu bulamu bw'abatukuvu bo. Mukama kyeyavudde agamba nti Dennis njagala kufuula abantu bange okuba nfuula emivule eminene. For a long time they have been top most shots. For a long time they have been top most shots. Babadde busanso okumala ebbanga eriwerako, naye omulundi guno nzise ngenda kufuula abantu bange emivule eminene. Ababadde obusanso bafuuke emivule eminene. Mukwano gwange gwatuwulirize n'atulaba, olwaliro Katonda azze agenda kufuula omuvule omunene. Obadde kasanso, naye ekigambo kya Katonda kigamba nti obadde kasanso mu areas ezimu, naye Katonda akufuula omuvule omunene olwaleero mu linnya erya Yesu. Mwereeza gwe nawe ali wano, Katonda akufuula omuvule omunene. Ekirabo kyekyo ky'olina kibadde kikyali kasanso nga tewali akiraba, Katonda akifuula omuvule omunene olwaleero ekigenda okugasa amawanga n'abantu bangi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Mukama tumwebaza. Kakati nabwe yaŋŋambye ekigambo ekyo, ate era bwe yampereekerezaako n'omutwe ogugamba nti turning from being a topmost shot to a majestic cedar of God. Okuva mu mbeera ey'okubeera akasanso okufuuka omuvule omunene ogwa Katonda. Haleluya. So n'olw'omutwe ogwo tulina ebigambo bye tugenda okusomako. Tugenda kukijja mu Ezekieri essula ya 17 olunyiriri olwa 22. Ogenda kulaba ebigambo ebirungi ebiri awo Katonda byakwogerako. Olwaliro mu linnya erya Yesu. Muweereza gwe gwali mu kifo kino naawe atuwuliriza era atugoberera nkukakasa nti Katonda azze kufuula muvule olwaleero mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama Katonda nga omulungi nkwebaza olw'ekigambo kino. Nange nkiteeka mu maaso go Mukama nga nsaba Katonda wange ow'eggulu eyakimpadde Mukama kyambaza amaanyi, kyambaza obuyinza, kyambaza amafuta, kyambaza ekisa ekyenjawulo, kireeko obulamu bwe kikyusa olwaleero mu linnya erya Yesu. Eri ali mu kifo kino ate n'oyo atugoberera okuyita ku mukutu gwa Facebook mu linnya erya Yesu, yonna gy'asinziira wabeerewo ekisa ekimwambala oluvannyuma lw'okwera ekigambo kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ezekieri 17:22. Nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti era nditwala ku busongezo obwa waggulu obw'emivule ne mbusimba nti ndinogako ku masanso gaagwo amato agakomererayo essanso erimu eggonvu nti era ndirisimba ku lusozi oluwanvu olugulumi. Sooka okomaawo. Agambye nti alinogayo obusanso obukomererayo ku muvule omuwanvu, ku muti omuwanvu. Omuti omuwanvu gwe guliwa? Kyekika kyo gy'ozaalibwa. Omuti omuwanvu gwe guliwa? Gwe mulembe gw'abajjajjaabo, gwe mulembe gw'abakitaabo. Kati omulembe gwo gwe gukyakomereddeyo waggulu, bwe busanso obusembayo waggulu. Agamba alinogayo essanso erimu okuva ku muvule omukadde guli oba ku muti omuwanvu. Aliyo essanso limu eggonvu eryeteefuteefu okukola ekigambo kya Katonda, eryeteefuteefu okukola okwagala kwa Katonda, eryeteefuteefu okugondera Katonda. Eryo lyagenda okunogayo, alitwala alisimbe ku lusozi olutukuvu oluwanvu, ery'oluzungu egamba prominent mountain. Alisimbe ku lusozi olutukuvu oluwanvu. Ku lusozi olutukuvu oluwanvu, that is the mountain of salvation. Ku lusozi olw'obulokozi kwalirisimba nga likyali kasanso. Naye terigenda kubeera kasanso nnaku zonna, naye lirimala ne lifuuka omuvule omuki omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Twagenda ku kasanso bassebo ne bannyabo abatugoberera n'abali mu kifo kino muyinza okuba nga temutegeera bulungi kasanso ke njogerako. Naye akasanso Bayibuli keyogerako ke kano. Edda twalinga mu kyalo ne batutumanga enku mu kyalo eyo. Naye bwe twagendanga mu kyalo
twalondanga enku ennene obusanso buno obukomererayo eri obwo twabulekangayo obwo kubanga twalabanga nti no tebulina nnyo mugaso gwe bulina kukola naye twalondangayo enku ezisobola okufumba ebijanjaalo ebikalu ezisobola okufumba ebijanjaalo ebikalu zetwalondangayo twalondangayo enku ezisobola okufumba omutwe gw'ente ezo zetwalondangayo ezisobola okufumba ebigere by'ente ezo zetwalondangayo ezisobola okufumba kasooli omukalu ezo zetwalondangayo obusanso buno twabulabanga nti tebulina nnyo makulu era twabulekangayo kati olwaliro mukwano gwange wandibanga obadde kasanso embeera eyo ng'ogimazeemu ebbanga embeera eyo ng'ogitambuliddemu okutuusa emyaka gy'olina leero okutuusa ebbanga lyonna ly'otambudde okutuuka olwaliro naye Katonda agamba nti azze okufuula akabadde akasanso okafuuka omuvule omunene haleluya okafuula omuvule omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu haleluya akasanso tukalabira mu area ki tulaba akasanso osobola okubeera akasanso mu areas ez'enjawulo osobola okubeera akasanso naddala kakati ffe ng'abaweereza osobola obuweereza nga teyagenda kulaba akasanso kitegeeza the most despised wewa akasanso kalekebwayo mu kibira wewa tebakajjayo tekalina makulu kasigalayo kekasansa omuweereza osobola okubeera akasanso for years naye ng'ate oweereza Katonda omunene era ng'osiiba ng'osaba naye ng'okyali kasanso tewali akulaba mu makulu buli w'obeera onyoomebwa akasanso mu mbeera endala kitegeeza the one who is the most despised omuntu akyasinze okunyoomebwa ddala the one who is most minimized akyasingidde ddala okulabibwa nga atali kintu ako ke kasanso kenjogerako osobola okubeera ng'oli kasanso mu erya y'obuweereza osobola okubeera ng'okyali kasanso mu kika ky'ewammwe ng'oli kasanso ekyewunyisa kiki osobola okubeera ng'oli kasanso mu famire y'ewammwe ng'oli kasanso otya mutobo akuddako nga yafumbirwa nga gwe tofumbirwanga mutobo yakuddako naye ate ye naafumbirwa bagenda kulaba mu butuufu nga nga tulina nnyo makulu era abazadde abamu batandika noga nti gundi yatusala Juliet yatusala nga yandwalirira omwana oyo naye tewali yadde ne kenaamufunyeemu lwaki okyali kasanso osobola okubeera nga mu kika kiwammwe oba mu famire y'ewammwe ng'okyali kasanso mu erya y'ebyenfuna abalala nga boogera gwe toyogera abalala nga boogera gwe tofugumirawo wali eŋŋoma ennene nga zoogera akagoma kannamunjolo bako bakateekere mu nsonga tekalina nnyo makulu leero nga keekaggwe olwaleero embeera eyo n'ogibwamu okumala ebbanga ekikwewuunyisa batobo bonna basobola okufuna omukisa ne bagenda wala naye gwe ng'okyali kasanso nga tewali kyolagawo ne bwe bakubuuza gy'osula ogamba mulindeeko ndowooza nja kukomawo enkya lwaki kubanga nawe okusula tewali okyali kasanso naye Katonda bw'amala n'agamba nti nzize okufuula akasanso omuvule omunene gwali wano wali kikubiddeko mu ngalo naye olabeka tokitegedde agamba nti azze okufuula omuvule omuki omunene mukwano gwange eriya kimwobadde akasanso osobola n'okukola bizinensi ng'ekyali kasanso nga tewali agirabawo akaduuka nga kakyali kasanso akakampani ako nga kakyali kasanso nga kakyali kasanso tewali akalabawo bagamba nogamba kanono yeetawanyiriza ki
senga sente ze yazikutte nazikolamu ebirala era yalabye okukola kaneno kaduuka kafaananako bwe kati akalimu ebokisi ya sabbuuni emu n'akasawo ka sukaali akikiro 25 senga yazikutte nazikolamu ebirala mukwano gwange oli kasanso bizinesi yo ekyali kasanso muleke mbabulire nkyayogera kulambulula kasanso ka nti oluusi ne mu bifo gye tukolera mukwano gwange gwe atugoberera ku Facebook ne mu kifo gy'okolera ne mu kampani mwokolera mu fakitole mwokolera mu ssomero mwokolera mukwano gwange osobola okubeera ng'okyali kasanso nga tewali akulaba ne mwokola ebirungi enyenkanawa osigala ng'onyoomebwa era nga tolabibwawo era nga tewali n'akusiima naye lwaki kubanga okyali kasanso tolina makulu wabula nga weetaagayo ekigambo ng'ekyolwaleero Katonda kyasirizaamu ekisa ekigenda okufuula akasanso omuvule mu linnya ery'Amakama ffe Yesu. Esobola okubeera famire nga yo kasanso gwe ali mu kifo kino omanyi famire yeewamwe nga bwe bagiraba ku kyalo gye wakulira gy'obeera gy'ozaalibwa bakalabanga akafamire akali awo mu ngeri ddala nga kasanso naye Katonda mukulu bw'abanga yemanyiiza w'ebintu byonna ekigambo kino nga yakiganya ne kiwandiikibwa mu kitabo kye ekitukuvu era nga yazze n'akiŋŋamba olwaleero mukwano gwange amafuta ag'okufuula omuvule omunene gasedda mu linnya erya Yesu naawe gy'oli gakukomako mu linnya ery'Amakama ffe Yesu omwana wa Katonda mulamu. Haleluya. Nga sinnagenda mu bintu birala byonna njagala nkwekwa examples ez'abantu abaafuuka emivule. Tulaba Mukama waffe Yesu. Mukama waffe Yesu alina obulamu bwe yatandikiramu abantu bonna tebaamumanya ensi yonna teyamumanya n'akaalo kaazaalibwako tebamumanya ne bagamba ono yeeyita atya kabaka ono yavuddewa yaani amuzaala ono gundi gwe bazadde nga tulaba yeeyita atya kabaka nga bamulabanga kasanso. Wulirizayo ate kano n'ekika mwe yali azaalibwa mu nnyumba mwe yali azaalibwa nga be bakyasinza okubeera abaki abanyoomebwa ye famire ekyasinza okunyoomebwa okumanya nga yafuuka akasanso ne we bamuzaalira waabula ne bamuzaalira mu kiraalo ddala kasanso. Omusajja n'abeera mu mbeera eyo avudde mu layini y'abaani avudde mu layini y'abaani ey'abannuuwa abaanywa omwenge Balutti abaanywa omwenge Badawudi abaawasa abakazi abameka abakazi abayitirivu mu Basulemaani abaawasa abakazi ne bakoowa n'okukoowa era eni mwavudde naye nga Katonda agamba nti mu butuufu ku muti guno omuwanvu guno nja kunogayo essanso limu erinaagondera ebiragiro byange erinaagondera amateeka gange erinaakola byenjagala ndirinogayo ne ndisimba ku lusozi lwange olutukuvu lwepise prominent mountain oba mountain of salvation. Ndirisimba lirifuuka omuvule omunene basebo ne bannyabo naawe atuwuliriza era atulaba basebo ne bannyabo mbabuulira nti Yesu yagala ogaane takyali kasanso newankubadde bamunyooma mu kusooka takyali kasanso naye yafuuka dda omuvule omunene. Haleluya. Yafuuka dda omuvule omunene wansi we n'akola ekisiikirize amawanga gonna gakka wansi w'ekisiikirize kye ne bagamba nti Katonda mu butuufu Yesu gy'oli oli mulamu bonna ne beggamu omwo. Yafuuka a dwelling place yafuuka ekiwummulo ky'amawanga yafuuka ekiwummulo ky'abangi yafuuka okuddibwamu kw'embeera zonna yafuuka okuddibwamu kw'emitawaana gyonna yafuuka okuddibwamu eri abantu bonna yafuuka omuvule. Mukwano gwange naawe Katonda kyazze okukola mu bulamu obwo awamu naawe atulaba mu linnya ery'Amakama ffe Yesu yagala ogaane Katonda azze kufuula muvule olwaleero. Haleluya. Waliwo ekintu kye ndaba mu kasanso kano akasanso tekabeera na kisiikirize era
tebasobola kujja kweggama mu kasansa ako bakikabira na kisiikirize era tebalina nsonga ebaleeta gy'oli kuba okyali kasanso kubanga tolina kisiikirize wansi tolina kisiikirize tolina kyoli tolina ssente tolina kyakuddamu gye bali naye mukama bw'amala n'akufuula omuvule kuleeta ekisiikirize abantu mwe bajja ne batuula ne beggama bakuba obuddukiro olina ssente katonda bw'alabise bagenda kujja gy'oli azokola ekisiikirize mu linnya erya mukama waffe Yesu katonda kyazza okufuula olwaleero haleluya yongera tusomereko maama awantu awanyumidde nnyo omwoyo wa mukama yandekulidde ekigambo kino ne ŋŋamba kino ekigambo bulijjo kirina mu bayibuli n'enkya n'okutya nti ku lusozi olw'entikko ya Isirayiri kwendirisimba kale lirisuula amatabi nebibala ebibala ne guba omuvulo omuwanvu nga kaali kasanso ne gufuuka omuvulo omuwanvu ne gubala ebibala haleluya ekirabo kyekyo ky'olina kandibanga kakyali kasanso tekannagasa bantu bonna tekannagasa ggwanga lyonna tekannagasa kibuga kyonna naye bassebo ne bannyabo naawe muweereza gwe atuuliriza era atulaba ekirabo kyekyo ky'olina katonda kyazza okufuula omuvulo omunene mu linnya erya mukama waffe Yesu ekibadde akasanso kyandibanga kirabo kyakuyimba kyandibanga kyakwegayirira kyandibanga kyakusaba kyandibanga kyakwewayo maaso ga mukama ekyo kyazza okufuula omuvulo omunene abange kikole ekisiikirize abantu bwe bajja ne beggama ne bafuna emirembe ne bagamba ekyamazima bwe mbeera wansi wa sisita gundi nze nfuna emirembe bwe mbeera wansi w'edduuka lino nze nfuna emirembe bwe mbeera mu famire eno nga yenzadde nze nfuna emirembe mu linnya erya mukama waffe Yesu nsabye kikubeereko olwaleero wonna wooli naawe atugobeera naawe kikubeereko mu linnya erya mukama waffe Yesu n'agamba nti era wansi waagwo wanaabeeranga ennyonyi zonna ez'ebiwawaatiro byonna wansi waagwo wanaabeeranga ennyonyi zonna ez'ebiwawaatiro byonna wansi waagwo nga gumaze okukola ekisiikirize wanaabeeranga amawanga g'abantu ab'enjawulo haleluya wanaabeerangawo ebibuga eby'enjawulo wansi w'ekisiikirize kyo haleluya wansi w'effamire yo wanaabangawo amawanga ag'enjawulo abajjanga bagamba nti nno tusaba otuzaale maama nsaba onzaale haleluya amen wuliriza nti n'edduuka lyeyo n'omulimu gwogwo gwokola bw'omala n'ofuuka omuvulo omunene gukola ekisiikirize litandika okugasa mu kitundu ekyo ky'olimu ligasa ku sitiiti okwo gwokolera ne lifuuka ensonga gabagamba edduuka lya gundi haleluya kampani ya gundi gabagamba mubanze mu butuufu bwe sigula wa gundi nedda nze nina kugenda wa gundi haleluya yesaala yange olwaleero ako konna k'otandise okukola oba kaki k'otandise okukola kalinga kasanso naye katonda azze okukafuula omuvulo omunene katandikeko okugasa mu kitundu mw'okakoledde mu linnya erya mukama waffe Yesu omwana katonda omulamu musomba atereka okweriyo nakino divine purpose mukama agifuula omuvulo omunene agifuula omuvulo omunene this is a word of prophecy agifuula omuvulo omunene okugenda okukola ekisiikirize eri amawanga gonna amawanga gajje wansi w'ekisiikirize ekyani kya divine purpose gabagamba nze bwe mbeera mu divine purpose nze nfuna emirembe ezitalabanga haleluya nfuna okusumulwa okwonyezebwa kwange kuli mu divine purpose mu linnya erya mukama waffe Yesu mukama divine purpose agifuula omuvulo omunene gukole ekisiikirize mu kitundu ky'ekiwaatule abantu bangi bajje wansi waagwo nga bagamba wano we tunaawonera wano we tunaalabira katonda wano we tunaalabira ebisuubizo nga bituukiridde mu linnya erya mukama waffe Yesu omwana wa katonda omulamu haleluya banekuboyina osobola okufuuka akasanso mu erya y'ebyenfuna 1 osobola okufuuka akasanso mu erya y'obuweereza 2 osobola okufuuka akasanso mu kika ky'ewammwe 3
osobola okufuuka akasanso mu kirabo kyekyo kyennyini ky'olina n'ofuuka akasanso. Osobola okufuuka akasanso mu byokola nga tewali abirabawo nga bikyali kasanso. Naye Katonda bw'anamalasa amafuta gano nga bw'agasiza leero omukwano gwange ogenda fuuka omubula omunene na byonna by'obadde okola nga biringa busanso. Katonda azze okubigeza, kabadde kaduuka katini, Katonda azze okukageza gufuuke omuvula omunene ogulaga ekitiibwa kya Mukama. Bimba okoshara bakayi. Haleluya. Buliza ekigambo kye nti bwe tugenda mu maaso n'okulaba embeera ezifaanaganako nga zino zituwa ekyokuyiga. Tunuulira omusajja gwe bayita David Musumba. Omusajja David ono, he was the most despised mu nnyumba ya Jesse. Ye yali akyasinza okunyoomebwa mu nnyumba ya Jesse nga kasanso. In other words, kaali kasanso. Bakulu be basigalanga waka ne banyenda amata g'akamyu ne basooka manywa ne banyirira ensusu bati ne bagejja ne bakola zibode ne bawanvuwa ne bawagguuka. Ng'akasajja ka David kali mu ttale kali mu kumegana n'amalubu ng'akasajja kasanso. Naye bassebo ne bannyabo ekisa kya Mukama bwe kyamala ne kikka nga bwe kissa olwaleero nga bwe kikukkidde naawe atuwulirize n'atulaba naawe ali mu kifo kino ekisa kikukkidde. Mukwano gwange bwekito bwe kyakka eri Dawudi. Mukama n'agamba Samwiri neerondedde kabaka n'agamba genda mu nnyumba ya Jesse eyo gye wali kabaka. Samwiri naye teyasooka kutegeera kiki kye baali bamugamba. Balaba kasanso Mukama alaba. Haleluya. Batuuka mu nnyumba ya Jesse babuuza baliwa batabani bo ne basooka bayitawo Abinadabu n'ayitawo. Ne Samwiri kubanga yali tategedde kiki Katonda kyakola, kiki Katonda kyanoonya. Samwiri n'agamba kirabika ono ye kabaka ono. Ku liiso lino ukweno bodde bweti ukukasusu bwe kati ono alabika ye kabaka ono. Katonda n'amugamba no Samwiri, nze sirabanga gwe bw'olaba, nze nnoonya kasanso mu nnyumba ya Jesse. Nze nnoonya kasanso mu nnyumba ya Jesse. Sinze kunoonyayo matali manene ga kufumba bijanjalo na mitwe gya nte. No, nze nnoonya kasanso mu nnyumba ya Jesse. Kefuulire akabadde kanyoomebwa. Nze nkeefuulire omuvula omunene. Tokitegedde bw'ali ku byengalyo ez'amaanyi. Mulinnya Mukama waffe Yesu. Omanyi ekyaliwo ne bayisaawo n'abalala ne bayitawo. Mukama n'agamba Samwiri, n'oyo simulonze. N'agamba n'oyo simulonze. N'abuuza nti nno tokyali tesigaddeyo mutabani w'omulala yenna. N'amugamba waliyo Dawudi. Dawudi ali ku ttale eyo kubanga kaali kasanso nga tekagasa. Mu ngeri ndala nga kaasigalayo mu kibira, nga kaasigalayo mu nsiko, kaasigalayo mu kibira. Akasanso Mukama n'akeenonera. Olwabo okukatuusa mu maaso ga Samwiri, Mukama kyeyava agamba Samwiri nti fukusumulula ecupa y'amafuta mumukireko amafuta ago. Ekikolwa ekyo Katonda yali azze kufuula Dawudi muvule. Olwairo kyekyo ky'owulira, olwairo gw'atuwuliriza. Naawe ali mu kifo kino kyekyo ky'owulira. Azze kufuula muvule, azze kunona kasanso nga ke kagwe. Kandibanga kabadde mu kibira, kandibanga kabadde nga kakyali mu nnyumba ya kitaawe waako, kandibanga kabadde wala nnyo, naye azze okafuula omuki omuvula omunene mu linnya ery'Amakama Faani Yesu. Haleluya. Katonda akunfuulira omuvule. Mukama Katonda w'eggulu, abantu abo Mukama bafuula emivule eminene. Babadde mu mbeera y'obusanso okumala ebbanga, naye Mukama bafuula emivule eminene mu linnya ery'Amakama waffe Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Nkyakuwa byakulabirako lwakubadde nga tunaasoma. Omusajja gwe bayita Mulodokaayi. Mulodokaayi yatuula ku mulyango gw'olubiri nga kasanso ne kamalawo ekiseera nga kanyoomebwa. Mulodokaayi nga kasanso akanyoomebwa. Buli omu ng'akatula n'agamba ye kano oba kalifuuka kikano. Nosamba ne basamba. Naye bassebo ne bannyabo mbabuulira, olunaku bwe lwatuuka
nga nawe bwe lutuusa olwaleero nga nawe bwe lutuusa olwaleero ekisa kya Mukama kyakka ne kigenda kigwa ku Mulodokaayi yagalagaana eyali akasanso n'afuuka omuvule. Kutena kikkowe Mulodokaayi ng'ali mu lubiri lwa kabaka bamutambuza mu kibuga kyonna bagamba kino kabaka bwatyo bwasaanidde okukolebwa Katikkiro bwatyo bwasaanidde okukolebwa akaali akasanso nga kafuuse omuvule. Mukwano gwange wawa obadde oludde mukwano gwange bizinesi yo wawe ebadde erudde amakaago wawe gabadde galudde wawe obadde oludde mu buweereza ke kasanso Mukama kazze okunonayo okukafuula omuvule olwaleero mulegera Mukama ffe Yesu. Omanatunula another example omusajja Joseph oba Yusufu omusajja yali kasanso mu nnyumba ya kitaawe bonna ne bagamba kyogamba gwe olitufuga gwe taata n'amugamba sooka okiddemu mpulire walabye otya ekinywa kyo nga kiyimiridde ebyaffe nga bigwa wansi kyogamba ffeffeffe nagedde kuvunanira ne maama wogwe kyogamba gwe baganda be nabo bwe bakiwulira ne bagolokosa fitina ne bagamba ssebo gwe Yusufu kyogamba ffe tulibeera baddu bogwe kyogamba gwe olitufuga tuli kuvunamira gwe ne bagamba nedda naye kakubuulira akasanso ne bakatwala nga bwe baayagala ne bakatunda n'okatunda ne bakakanyuga gye bakakanyuga bassebo ne banyabo Katonda ng'akalinako ensonga yali akalinako pulaani y'okukafuula omuvule omunene bassebo ne banyabo bwe kaamala okutuuka e Misiri yagalagana Yusufu n'afuuka omuvule omunene mu bwakabaka bw'e Misiri. Haleluya. Leka nkubuuzeyo ekibuuzo kimu awuliriza naawe ali mu kifo kino abantu bano Yusufu bamuvunamira oba tebamuvunamira? Bamuvunamira. Lwaki? Yali afuuse omuvule afuuse Katikkiro mu bwakabaka bwawa obw'e Misiri ne bajja ne bavunama ne taata n'avunama n'agamba munnange mutabani tuzze ne baganda be nti munnange muganda ffe tuzze ne batabani be bali be baali bazadde nabo nga bazze nabo okitegeera n'afuuka ekisiikirize. Leero Katonda kyazze okukola mu bulamu obwo ekyo Katonda kyazze okukola mu bulamu obwo gwawuliriza naawe ali mu kifo kino. Kakati ndagala okubuulira biki Katonda byakola ng'anaakufuula omuvule omunene. Katonda kiki kyakola mu bulamu obwo ng'anaakufuula gwe abadde akasanso okafuula omuvule omunene. Kiki kyakola? He fulfills the promises. Atuukiriza bisuubizo byazze ng'akusuubiza. Atuukiriza ebisuubizo byazze ng'akusuubiza. Yakugamba dda mwana wange ngenda kukola bwenti, mwana wange ogenda kufuuka omunene, mwana wange ogenda kola edduuka eddene, weerabyeko ng'osuubula Bulaaya, weerabyeko ng'osuubula China, weerabyeko mukwano gwange nga tebituukiriranga, naye nkubuulira Katonda ng'azze okufuula omuvule omunene. Ebyo bye bisuubizo by'agenda okutuukiriza mu bulamu bwo mu linnya erya Yesu. Haleluya. Muweereza gwe weerabyeko ng'ogamba obutuufu neerabye nga mu kibiina ky'abantu nga nsabira abantu nga bagwa, abakansa nga bawona, abalema nga batambula naye nga tebituukiranga. This is the very season Katonda lwazze okuddulizaako amafuta ago mu linnya erya Mukama ffe Yesu ng'akufuula omuvule omunene. Ngambye atuukiriza bisuubizo. Bwe yatuukiriza ekisuubizo kya Yusufu yafuuka omuvule omunene mu linnya erya Mukama ffe Yesu. Katonda atuukiriza ebisuubizo byo. Naawe ali eyo atulaba n'ali mu kifo kino, Katonda atuukiriza ebisuubizo byo mu linnya erya Mukama ffe Yesu. Mukwano gwange ofuuka omuvule omunene. Kiketere bulombokoza akufuula omuvule omunene. Omanyi ekirala kyakola? He restores the lost. Bye wali wafiirwa ebyali byakuvaako byolowooza nti no tokyasobola nakubifuna, ebyo byakomyawo. Bw'amala n'abikomyawo n'abikuteekako
byagana ne bwoba obadde kasanso ogenda kufuuka omuvule omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Eyo yessaala yange olwaleero. Buli kintu kyonna omulabe kyabadde yakubbako, buli kintu kyonna ekibadde kyakufaako nga kyanziikibwa golooza tikikyaddamu kubeera kiramu, mukwano gwange nkubuulira Katonda akunfuulira omuvule omunene. Mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Kakati nomusoma n'ekyewunyisa ekirala kikyo, Mukama waffe Yesu okufuuka omuvule omunene yamala kufa. Bwe yamala okufa Mukama waffe Yesu n'addizibwa obulamu bwe yalimu. Bw'amala okubuddizibwa n'asooka alinyisibwa mu kitiibwa kyalimu olwaleero, n'afuuka kabaka w'abakabaka, n'avunnamirwa amawanga gonna. Oyo atukalya nti Abba kitaffe yamala kuddizibwa bulamu. Mukwano gwange waliwo ekyakufaako, waliwo omulabe kyakunyagako, Katonda agenda kukuddiza ekyo kyennyini mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Asooka kufuule omuvule omunene. Yessaala yange ebisuubizo byonna Katonda byasuubiza divine purpose, byasuubiza muweereza gwe, byasuubiza mukyala gwe atugoberera, byasuubiza mwami gwe atugoberera, mulenzi gwe atugoberera, yonna gy'osinziira mu mawanga gy'oli, mu bibuga gy'oli yonna, Katonda azze kutuukiriza bisuubizo ebyo. Asooka akujje mu mbeera y'akasanso, akufuula omuvule omunene mu kitundu ekyo mw'obeera, mu kibuga ekyo ky'obeeramu, ne mu kyalo gye wazaalibwa, ne mu kika ky'ewammwe, ne mu nnyumba ya kitaawo. Abange akufuula omuvule omunene. Ekibuuza ku Katonda takola kintu nga tasoose kwogera. Ekigambo kino nakigambiddwa nti n'ebyali byatwalibwa bigenda kukomezebwawo. Naye weewuunye yabadde musumba Denisi ng'asoma ekyawandiikibwa ekyo, ne mugamba esoma omaleyo, n'asomera ddala ekyawandiikibwa ekyo nti n'ebyali byatwalibwa bigenda kukomezebwawo. Gwampuliriza naawe andaba, bigenda kukomezebwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. That is confirmation. Yes. Hallelujah. Amen. Kakati munnange nange sigenda kujeema ekyawandiikibwa ekyo tukikole kya tukisomere ddala. Yoweri 2:25. Enzige ako kakakyaka bye kaalya ako Katonda ng'anaakufuula omuvule omunene, ebyo byakomyawo n'abikuteekako, byakomyawo n'abiteeka mu mikono gyo, byakomyawo n'agamba mwana wange biibyo. Yesu obulamu bwali nga bumugiddwako, naye Katonda bwe yamala n'abukwata n'abumuddiza nti mwana wange buubwo, ne bumufuula omuvule omunene olwaleero. Tewali yali azookedde nga musajja oli, tewali yali abadde mu mbeera eyo nga gy'alimu kati, yafuuka omuvule omunene. Maama tusomera abantu awo Yoweri 2 n'olunyiriri olwa 25 nti era ndibaddiza emyaka enzige gye yalya, kalusejjera n'akacaaka n'akawuka, eggye lyange eringi lye natabaala. Haleluya. Amen. Katonda agenda kuddiza byonna. Akawuka kakacaaka bye kabadde kaalya n'ofuuka akasanso, omulabe byabadde yakubbako n'ofuuka akasanso kuba tewali kyolaga. Bizinensi omulabe n'agikubbako yagwa, omulabe yagikubbako n'ofuuka akasanso, n'ofuuka anyoomebwa, newankubadde nga yaliwoko naye nga yaggwawo. Naye mukwano gwange leero Katonda bw'agamba nti nkufuula omuvule omunene, ekyo ekyakuggyibwako kyakomyawo. Mukwano gwange olina kufumbirwa, mukwano gwange olina kuwasa. Naye akawuka kakacaaka kabadde kajja ne kabba obufumbo bwo, ne kalya obufumbo bwo, ne kalya emirimu kyo, ne kalya ekitiibwa kyo, ne kalya amawanga go, ne kalya omukisa gwo. Katonda bw'agamba nti nkufuula omuvule omunene, nti embeera y'akasanso ngiruddemu okumala ebbanga, naye nzize okufuula omuvule omunene. Mukwano gwange akomyawo akawuka bye kaali. Amen. Amen. N'abikomyawo muwa mu bulamu obwo. Bw'abiza mu bulamu obwo n'osooka ofuuka omuvule omunene. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Ekintu ekirala Katonda kyakola, haleluya, ekintu ekirala Katonda kyakola ng'anaakufuula omuvule omunene, kyekino kigambye kitya? He blessed
blesses you abundantly. Hallelujah. Akuwa omukisa ogw'omuyiika. Akuwa omukisa ogwaki? Ogw'omuyiika. Omusajja Yusufu baamusanga mu Misiri. Nga sitwawaze emmere yonna. Ez'e Misiri obwakabaka bwonna nga yaziinako control. Yamubulesinga abundantly. Bano bagenda okujjanga ekyamazima ng'omusajja amaze dda okufuuka omukulu omunene. Nga balina kuvunama baagale bagaane newankubadde baali nga tebakyagala nga all in all what they have to do is to bow before Joseph. Hallelujah. Ekyo Katonda kyakola. Akuwa omukisa olwaleero mukyala gwatu atulaba naawe ali mu kifo kino. Katonda akuwa omukisa ogwo. Obadde kasanso obimazeemu ebbanga edduuka lyo lyagwa musadda gwe bizinensi yo yagwa neggwawo n'ofuuka akasanso n'ofuuka ekitagasa but God has come back okufuula omukulu omunene that is today mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Omanyi ekirala Katonda kyakola? He releases the special grace. Hallelujah. Asumula ekisa ekyenjawulo ne kijja nga kijjiridde gwe. Leero ekigambo kino kirina ku gwe kyajjiridde. Katonda gwe yantumidde. I believe. Waliwo Katonda gwe yantumidde. Waliwo. Hallelujah. Waliwo Katonda gwe yantumidde. Oba oli mu kifo kino oba otugobera ku Facebook oba oli mu kifo kino ngambi oba otugobera ku Facebook ng'oli eyo nga gwe Katonda gwe yantumidde amafuta gano oba ekisa kino kimaze okusumulwa gy'oli mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda mulamu. Haleluya. Haleluya. Oba oli mu kifo kino oba otugobera bugoberezi ng'oli eyo mu kibuga kyonna gy'oli ekibuga kyonna ky'olimu eggwanga lyonna ly'olimu leero Katonda akujjiridde. Katonda yantumidde gwe azze kufuula muvule ng'akusumula ekisa ekyenjawulo ekikuyisa wabadde wakulemya okuyita mu linnya erya Yesu ekikutuusa ewabadde wakulemya okutuuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Muluddoka ekisa kyamugwako this special grace. Special grace yajja nemugwako. Muluddokayi ekisa ne kimusitula ne kimujja ku mulyango gw'olubiri paka mu lubiri munda ne kimufuula katikkiro mu bwakabaka. Ekisa kyamugwako. Eyo ye special grace gyenkusabira olwaleero. Kye kisa ekyenjawulo kyenkusabira olwaleero. Kibeereko banamongo, kibeere makango, kibeere ku mirimu gyo. Leka kitonye ku bizinensi eyo gy'okola, leka kitonye mu ofiisi eyo gy'otuulamu, leka kitonye mu kampani eyo gy'otandise okukola, kitonye mu dduuka eryo lye waakatandika, kitonye ku poloti eyo gye waakagula mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Ogenda gizimbamu mukwano gwange Katonda ng'akufudde omubulu omunene. Haleluya. Haleluya. Mukama Katonda ffe mulungi. Haleluya. Kiki ekirala kyakola? Kiki ekirala kyakola? He brings divine connections or divine helpers oba destiny helpers. Abayambi b'amagenda go abo Katonda bakugattaganya nabo. Si nsonga akwasaganyiza nabo mu ngeri etya, naye abo Katonda bakwasaganya nabo. Yagalagana Yusufu okutuuka ewa Potifa. Mukwano gwange engenda gyegenda mu mukwano gwange byali tebiwooma. byali bikaawa gundi ebyo byali bikaawa. Naye nkubuulira bwe yamala n'agenda yagalagaana omusajja yafuuka omuvule. Omusajja yafuuka omuvule omunene. Yesala gyekusabira mukwano gwange ofuuka omuvule omunene.
Echoleka chiddemu. Let me emphasize this. Katonda akufuula omuvule omunene. Abakuddako bafumbirwa gwe tofumbirwanga. Ne bakuyita akasanso n'ofuuka ekitagasa. N'ofuna ekiswala eky'amaanyi mu maaso g'abakadde bo. Naye Katonda azze n'ekisa kino eky'enjawulo, azze ogakufuukako olwaleero agagenda okufuula omuvule omunene mu linnya erya Yesu. Kapito gwe wali olina yakuggwako ne bagamba kaali keepaaka nga kagamba tekagwe, nga kagamba tekawanukeyo. Katonda bw'amala nakka n'ekigambo kino ng'akitumye Dennis omuweereza we, bassebo ne bannyabo, nange kisumuludde gy'oli. Katonda akufuula omuvule omunene. Shiketere burobokosara. Katonda akufuula omuvule omunene. Mulenge n'amakama waffe Yesu. Haleluya. Kakati ab'emikwano twagala okulaba kiki ekikufuula akasanso oba kiki ekikukumira mu mbeera y'akasanso. Kubanga olwo abeebuuza ati bwe mala okulokoka bamaze okusimbwa ku lusozi olutukuvu olw'obulokozi. Kitegeeza I'm entitled to God's blessing. Ate lwaki mbeeramu emyaka n'emyaka? Kankubwire waliwo embeera ezisobola okufuula akasanso eva yabaya ng'oli kasanso senga obeera nga totegedde. Akasanso bwe bakanogayo kajja n'amasanda g'omuti omukadde. Akasanso bwe bakanogayo kajja n'amasanda ag'omuti omuwanvu, kajja n'amasanda ag'omuko. Olwayira okuwira wajja n'amasanda ago ag'omuti omuwanvu nga kye kika kyewammwe. Wajja n'amasanda ag'omuti omuwanvu nga ye nnyumba ya kitaawo, nga ye famireyo. Wajja n'amasanda ago. Masanda ki gendogerako? Wajja n'amasanda munda mu gwe musaayi. Omusaayi gw'ekika kyo, omusaayi gwa famireyo, omusaayi gw'abajjajjaabo abaasabira ne bakoowa, abaakola endagaano n'emisambwa, abaasulanga ku nsozi nga beesamya ensonaki na misambwa waggulu. Ago ge masanda ge wajja nago, oba gwe musaayi gwe wajja nago. Kati Katonda ng'anaakufuula omuvule omunene, alina osooka n'akugyamu omusaayi ogwo, omusaayi ogwetikka endagaano z'obusamize, omusaayi ogwetikka endagaano z'omwezi, omusaayi ogwetikka amalogo g'ewammwe, omusaayi ogwetisse obuwonge bw'ewammwe. Bw'amala n'agukugyamu n'aguteekamu omusaayi made from heaven. Bw'akuteekamu omusaayi ogwo made from heaven, mukwano gwange yagala gano genda fuuka muvule munene. Yesala yange olwaleero gwatulaba n'ali mu kifo kino, Katonda leka akuggyemu omusaayi ogwo gwonna, amasanda gonna ge wajja nago, amasanda gonna ge wasimbibwa nago, gonna Katonda leka gakererulemu ggwe olwaleero, leka gakuggwemu, akuteekemu omusaayi made from heaven. Osooka olaba omukisa bw'otyo ng'ofuuka muvule munene. Ribokosharabakaya. Haleluya. Ye Katonda ffe ow'amaanyi. Mukwano gwange azze okufuula ki? Okufuula omuvule omunene. Haleluya. Ekintu ekyala ekiyinza okulemeza mu kasanso n'obeera kasanso, disobedience before God. Obujeemu mu maaso ga Mukama, obujeemu mu maaso ga Mukama bukufuula akasanso. Era nange senga najeemye okujja okuweereza bino, ate kakati emessage ndalabira nga mpazaaki, ate basiderivalinga kinfudde akasanso. Kambaweereyo story. Omusumba omu baagenda ne bamukwasa ekkanisa. Ekkanisa yatandikanga ya buwempe weeringa epangisaawo. Katonda kubanga yali amwinako pulaani y'okumufuula omuvule omunene, n'agenda amukonekitinga ku bantu baali beebweru eyo beebulaayi eyo, ne bamuwa sente ezaawerako, ne bamugamba genda ogula ettaka ery'ekkanisa. Omanyi ekyabeerawo? N'asooka agenda n'anoonya erimotoka erinene, n'agula emmotoka ennene n'agivuga, n'akola restaurant ey'amaanyi. Abaana abaasinzanga ku kituuti bwe baavangawo nga bagendanga baweereza emmere mu restaurant,
n'akola wholesale ey'edduuka. Abaana abaavanga wano nga bebakola mu wholesale y'edduuka. Kankubuulira ekigambo kino. Omusajja injini y'emmotoka yakuba bukubi. Sente ziyagigula emmotoka erinene ne bamugula obusente obutini ennyo butasobola na kulowoozaako. Restaurant neegwa, wholesale neegwa. We byaggwereranga n'ekkanisa ekoze etya ng'eweddewo. Omusajja gye bwakomerera nakoma okuwuliza ng'akolanga poota ku bizimbe nga yeetikka nkokoto. Not even afundi naye poota yeetikka nkokoto. Bw'atyo n'alemera mu mbeera y'akasanso. Obujje, disobedience. Gwali mu kifo kino naawe awuliriza Katonda kyakugamba kikwate. Mwagenda okuyita okufuula omuvule omunene. Akugambye okumuweereza. Mwagenda okuyita okufuula omuvule omunene mu linnya erya Yesu. Kyonna kyakugambye okukola fumbirwa akasajja kano ako kagenda okuyitamu akufuula omuvule omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda mulamu. Tandika n'okusiika paani oyo. Mukwano gwange singa onoogonda mwagenda okuyita akufuula omuvule omunene mukwano gwange. Tandika n'okusiika mwogo. Mukama yakugambye mukwano gwange genda okikole na mutima nalo. Katonda mwagenda okuyita akufuula omuvule omunene. Bendogera nabo leero bategedde. Katonda agenda bakolere mulenene. Obujeemu busobola okulemeza mu mbeera y'akasanso. Abantu bangi bali eyo bali busanso. Baagala ofuuka emivule eminene mu buweereza, mu byenfuna, banyooma emirimu, bakola batya, beesitadde ebyo mu bufumbo. Agamaza akasajja kampi bulala. Akasajja kampi bulala ate ke kalina n'ebyoya mu kifuba. Akoze sola kafumbirwa. Mukwano gwange ey'embeera yekufudde akasanso olwaleero. Naye senga onoogonda ogenda fuuka omuvule omunene. Mulinnya Mukama waffe Yesu. Musumba Teddy we bali kugonda. Mukama agenda kufuula omuvule omunene. This is your prophecy. Agenda kufuula omuvule omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu, omwana wa Katonda mulamu. Haleluya. Gonda bugonzi agenda kufuula omuvule omunene. Haleluya. Ekintu ekirala ekisobola okufuula akasanso. Weakness in seeking God. Obunafu mu kunoonya Mukama. Obunafu mu kunoonya Mukama. Akugambye siibako Mukama fisobola. Mukama fisobola. Alusaazi bannange nze ngenda okwera ssaawa nnyanga mpulira nfa. Mukwano gwange bwekyo bw'obeera nga tonnagolokoka kukola Katonda kyakwetaaza, kunoonya Katonda nga bwakwetaaza, mukwano gwange ogenda kubeera kasanso. Ebyomuvule biveeko byerabire. Kakati eriyo eyeebuuza ati omusajja yasoose n'atukya musawa ate kakati olira byatandise okwogera. Nzikiriza mbikugambe kubanga bye bigenda okufuula omuvule omunene ate bye bigenda okufuula akasanso. Mukwano gwange singa oli munafu mu kunoonya Mukama, mukwano gwange ogenda kubeera kasanso. Ekirabo kyekyo ky'olina senga tokinoonyezaako Mukama kigenda kufuuka akasanso. Musumba Teddy, kigenda kufuuka akasanso. Ebirooto n'obiraba nze bannange ngenda n'endoota nga bwensinza bwenti ng'abantu bagweri abalema nga batambula nga bayita Yesu bannange nga ndaba ngeze ne mawanga nga nsinza. Naye mukwano wange kigoberera okunoonya Mukama. Bw'oba tonoonyeza Mukama ogenda kufuuka akasanso. Naye noonya Mukama olabe ogenda kufuuka omuvule omunene. Omuzimu gwe gutasobola kunyeenyaako, embeera gye tasobola kunyeenyaako, entalo ne bwe zijja zitya nga tezisobola kunyeenya kirabo kyo kubanga kifuusa omuvule omunene olw'ekisa ky'onoonyeza mu maaso ga Mukama. Mulinnya Mukama waffe Yesu. Katonda akufuula ki? Omuvule omunene. Naye after doing these things, senga tobikola, you are likely to become a topmost shoot. Ogenda kufuuka akasanso akakomerayo waggulu. Ensi yonna kenyooma. Muleke mbabulire. Mukama yaŋŋambadde njagala ompeereze n'empalapalanya nzuuyo mu matooke nga suubudde. Nateekamu kapito wa 1.8
najjayo emitwalo ebiri nga capital ali okwo ate n'amagoba nga gali okwo, emitwalo ebiri gyagenda otuuka nga amaze ennaku 3 nga n'ekyokulya kimbuzi, era bwe zantuukako nazikwatirawo nenzimalawo nemanya kakati bye biwedde. Mukama nti yava njja naŋŋamba Dennis senga tokkiriza kumpeereza n'akaana akato kali kunyooma mu nsi. Leero ndi wano nkubuulira bino kubanga namala nenkola ki? Neŋŋonda nempeereza Mukama. Tewali ndabyeko gundi nalibadde Kasanso mu kibira kati, nalibadde Kasanso mu Kasaka eyo eseteni Thorny Bush nga ndi eyo nga ndi Kasanso eyo kasigala eyo, naye kubanga nagonda ndabiseeko mu maaso g'omukwano gwange, kubanga nagonda bwe andaba ku Facebook ndabiseeko. Naawe ekyosigaza kiri kimu, kugonda, kunoonya Mukama, Katonda akufuula omuvule omunene. Ekintu ekirala ekikufuula akasanso bwe butakkiriza obutakkiriza okukkiriza kw'olina mu ggwe kwenkana ki? Kwenkana ki? Katonda agamba nti nno bw'oliba n'okukkiriza okulinga akaweke ka kalidaali akaako, mukwano gwange okukkiriza kw'olina mu ggwe kwenkana ki? Okukkiriza kw'olina gwe muvule gw'ogenda okufuuka. Kati gwali wano n'ampuliriza, yemusa okukkiriza nga bw'otakukkirizangako, mukwano gwange Mukama agenda kujja mu mbeera y'akasanso akufuula omuvule omunene. Alina kyakugamba okukola, wadde kinene kyenkana ki, mukwano gwange kola ekyo, Mukama agenda kufuula omuvule omunene ogutalabikangako mu nsi muno. Bamusumba Kayanja, Musumba Kayanja wa Miracle Center nabo baaliko mu mbeera y'obusanso, naye kubanga baagonda ne banoonya Mukama, ne bagamba Mukama nze nkufiirako, ne basiiba ebisiibo, ne bakkiriza okukkiriza okuli abnormal faith neyingira mu bo. Olwaleero gyafuuka emivule eminene yagalagala. Musumba Kayanja amawanga gamunoonya, yafuuka omuvule, ebibuga bimunoonya. Abazungu bajja bagamba taata twagala otuzaale otubeere taata. Lwaki? Alina kye yakola n'agamba nze sigenda kubeera Kasanso. Kati gwali eyo gwomanyi oba osigala mu mbeera ya Kasanso, nze ngenda kufuuka muvule munene mu linnya ery'Amakama ffe Yesu. Oma Katonda mulamu, Mukama akufuula muki? Omuvule omuki? Omunene. Katonda w'eggulu nga bw'ali omulamu akufuula omuvule omuki? Omunene. Amafuta ago genkusabira gagenda kufuula omuvule. Haleluya. So ekintu ekirala ekitugaana okufuuka emivule eminene netubeera busanso obutali butuukirivu. Ekibi kikyakuwoomera, omwenge gukyakuwoomera, odda mu nsonda n'ogubbirirako, okyakuba abawala ku bubina, ekibi kikyakuwoomera, ekibi kikyakuwoomera, ekyobulimba kikyakuwoomera, ekyobukumpanya kikyakuwoomera. Mukwano gwange, you are likely to become a topmost shoot. Ogenda kufuuka akasanso akasembayo waggulu. Bw'obanga oyagala okufuuka omuvule omunene, Katonda gwayogerako olwaleero akubanja obutuukirivu. Gwali mu kifo kino naawe ampuliriza era ndaba, olina okukola obutuukirivu bwa Katonda bwonna. Haleluya. Tusomeko ku musajja ono gwe bayita Mulodokaali mu kitabo kya Eseza essula 2:11. Omusajja n'abeeranga mu maaso ga Mukama n'agamba nti Katonda ye ngabo yange, oyo gwe naanoonyanga. N'abeeraawo ng'akkiriza nti kabubeere tino leero talabise, sigenda kweyonoonesa, ngenda kusigala mu maaso ga Mukama. Yagalagaana Mulodokaali yafuuka ensonga, n'afuuka omuvule omunene.
ekikulemesezza okufuuka omubule ebbanga lyonna ly'otambudde okutuuka emyaka gy'olina kyandibanga ekibi kikyafugira mu ggwe. Okyalina obujja, okyalina obukyayi, bonna bukyali mu ggwe, amalla gakyali mu ggwe. Mukwano gwange ebyomubule byerabire biveeko. So nkubuulira nti ekigenda okufuna omubule omunene bwe butuukirivu bwa Katonda. Haleluya. Butuukirivu. Mama otuuseyo bwe butuukirivu nga bwe bakyatubikolirako awo. Tugende ku nsonga endala. Ebintu ebigenda okukuumira mu busanso byonna ng'obirabye, okusalawo kuli gy'oli. Katonda akufuula omuvule omunene oba akuleke kasanso. Waliwo abasajja bendaba mu Bayibuli baafuuka busanso. Bo ne bubeera busanso. Omusajja gwe bayita Juda Iskariyoti yagala gaana ne muggulu ayinza okubanga kasanso. Haleluya. Olwekyo kyeyakola nga kasanso. Nze nkubuulira ekigenda okufuula omuvule omunene kola butuukirivu bwa Katonda. Senga okola ekibi kyonna n'okulimira banno baabo n'obavuma toyombye osuula ntebe, mukwano gwange manya nti oli mu kupakasiza kubeera kasanso. Otuuse omama tusomere w'abantu. Eseza 2:11 tali mu Dukaayi. Eseza 2 n'olunyiriri olw'11 nti era Molodokaayi n'atambuliranga buli lunaku mu maaso g'oluggya lw'ennyumba ey'abakazi. Omusajja ono n'atambuliranga wali buli kaseera nga tava mu lubiri lwa kabaka, tava mu bawundale za wali, kubanga yali amanyi nti okuyita mu ekyo agalina kyagenda okufuuka. Kati gwe okugenda mu kanisa ne bwe zibeerana nga teziggaddwawo nga zigguddwa muziro. Embeera bwe yayingiddewo n'ogolokoka n'ogamba bannange mukama bannange nange nyamba, mukwano gwange Katonda akwetaaga obeerenga mu mpyaze. Nakati ng'ekkanisa nzigale empyaze kwe kubeeranga n'akaseera n'osaba n'ogamba mukama nyamba. Katonda agenda kufuula omuvule omuki omunene mulenjera Mukama faani Yesu. Njagala okulaga ku biki ebisobola okufuula omuvule omunene, biki ebyattractinga omukono gwa Mukama n'okufuula omuvule omunene. Biri bye tulabye ye vice versa ya bino. Obujeemu ate gwe bw'ogonda ogenda fuuka omuvule omunene. Ekyo tulaba kyekyayamba ani? Kyekyayamba Dawudi. Gwe kigamba okubeera mu ttale agalenzi agakusinga agali erigo galinze mata g'okamye gw'osembayo obuto ye gwe mumeggana n'amalubu agalenzi agawagguuka go gali waka galinze byoleese. Mukwano wange kitwala kugonda n'ogamba bannange nze kino kye nnina okukola naye senga tekyali ekyo teyalifuuse muvule. Omusajja Ibrahimu senga teyagonda kuva mu nnyumba ya kitaawe teyalifuuse muki muvule. Haleluya. Teyalifuuse muvule. Naye ekyamufuula omuvule kwe kukola ki? Kwe kugonda. N'akola kye bamugambye n'ava mu nnyumba ya kitaawe. Yesaala ajja kusabira olwaleero Katonda agenda kukunfuulira omuvule omuki omunene. Era byonna nga bikoze bitya ng'omaze okubikola. Haleluya. Yes. Kakati maama tusomereko ku musajja waffe Yesu. Yesu mu kitabo kya Matayo essuula 1 olunyiriri olusooka. Omusajja yafuuka omuvule omunene. Naye bwe bakutunuuliza genealogy oba okuzaalibwako, elaini y'okuzaalibwako, mwe muli ba Nuuwa, mwe muli ba Luti, mwe muli ba Solomoni, mwe muli baani, bonna baali omwo. Naye nkubuulira ye yafuuka omuvule omunene mu mulembe ogwo mu nnyumba ya kitaawe. Gwampuliriza nawe ali mu kifo kino ye gwe gwalonze ofuuka omuvule omunene. Obeere ekisiikirize eky'ennyumba ya kitaawe, obeere ekisiikirize ky'ekika kyo, eky'abantu b'ewammwe, ekyawe w'obeera ofuuka omuvule omunene. Mwenyera Mukama waffe Yesu ge mafuta g'empulidde olwaleero.
Matayo essula esooka n'olunyiriri olusooka nti ekitabo eky'okuzaalibwa kwa Yesu Kristo omwana wa Dawudi omwana wa Ibulayimu nti Ibulayimu yazaala Isaaka Isaaka n'azaala Yakobo Yakobo n'azaala Yuda ne baganda be nti Yuda n'azaala Perezi ne Zeera mu Tamali Perezi n'azaala Kezironi n'azaala Laamu n'azaala Abinadaabu Abinadaabu n'azaala Nasoni n'azaala Salumoni n'azaala Bowaazi Mulakabu oyo nti Bowaazi n'azaala Obedi Muluusi nti Obedi n'azaala Yese Yese n'azaala Dawudi kabaka owulira olunyiriri olwo lwonna ebiri awo byonna abasajja ba Dawudi be baakola ki be baalwana ne bayiwa omusaayi ne bakoowa Yesu yagamba nti sigenda kuyiwa omusaayi gwonna abasajja be baayenda n'agenda ne mukawuliya Yesu n'agamba nti nze ekyo sigenda kukikola bajjanga nga bamugamba galina omukisa amabeere agakuzaala maama Yesu galina omukisa amabeere agakuzaala n'agamba senga mutegedde mwalisinziza oyo gwempeereza oyo gwe mwalikkiriza okira ekintu ekyo nga kikiri ewala ng'agamba nze bino senga mbikola nange bigenda kunfuula obusanso njagala fuuka omuvule omunene mu bwakabaka bwa Katonda leero muvule munene mu linnya erya Yesu Katonda agenda kufuula omuvule omunene kaakati maama ddayo wali mu Ezeekeri awo nga tumaliriza gagenda tokoteraawo amafuta gagenda kuwamba wonna wooli gagenda kugwako wonna wooli mu linnya erya Yesu Ezeekeri 17 n'olunyiriri olwa 24 nti n'emiti gyonna egy'omu ttale girimanya nga nze Mukama nkakkanyiza omuti omuwanvu nkakkanyiza omulembe omukadde ogw'abajjajja abo abaasamira nkakkanyiza omulembe omukadde ogw'abaakuma ebyoto nkakkanyiza omulembe omukadde ogw'abayenda ne bakoowa nkakkanyiza omulembe omukadde ogw'abaavunnabiranga emisambwa abantu bonna balimanya emiti gyonna egy'omuttale girimanya be bantu bonna abagenda okulaba kyekika kiwamwe abagenda okulaba nti ffe waffe mulembe gwaffe oba mu kika kyaffe tetuzaala bakulabe ng'ozadde olwo kiki kyakoze akakkanyiza omulembe ogutazaala gwe muvule ogutazaala n'agukakkanya omukadde n'agulumiza akabadde akasaso n'akafula omuvule omunene mu linnya erya Yesu okugamba nti gwe omugumba ozadde 7 kubanga Mukama akufuula omuvule omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda mulamu genda maaso tulabe era nga ngulumizizza omuti omumpi era nga nkakkanyiza omuti ogwamera era nga njeezezza omuti omukalu nze Mukama kyogedde era nkikoze nze Mukama nkyogedde era nkikoze Katonda w'eggulu n'ensi leka akikole eri obulamu bwo bw'ali mu kifo kino mukwano gwange tandika okugamba nti Mukama nange nyamba Katonda wange nga bw'oli omulamu mukwano gwange naawe atuwuliriza era atulaba tandika okusaba ogambe nti Mukama Katonda wange ndi maaso go kubanga Mukama mbadde nkola kabaka taata mukwano gwange nga byenkola nga bye byanfuula akasanso okutuuka olwaleero magenda gange n'embeera kasanso maka gange n'embeera kasanso mu mirimu n'embeera kasanso mu bufumbo n'embeera kasanso Mukama wange taata nze yonna olw'obujeemu Mukama olw'ekibi kye mbadde ntambuliramu kabaka wa bakabaka taata obunafu kitangwa omwagalwa mu kunoonya amaaso go Mukama nekinfuula akasanso omwanyiza w'ebintu byonna endagano z'ekika kyange nga zanfuula akasanso obwonge bw'ekika kyange nga bwanfuula akasanso amalogo g'ekika kyange nga ganfuula akasanso naye mukwano gwange ow'ero nkusaba onsaasire onsonyiwe mugamba akusaasire essaawa eno mugamba akusaasire essaawa eno amangu owale
olwaleero bw'omala okutukula mu maaso ga Mukama amafuta agakufuula omuvule gagenda kugwako olwaleero mu linnya erya Mukama waffe Yesu gagenda kugwa ku bigere ebyo ofuuke akasanso mu linnya erya Yesu ofuuke omuvule omunene mu linnya erya Yesu omwana Katonda mulamu wenenye mu maaso ga Mukama olw'ekibi ky'obadde okola ne kikufuula akasanso bw'omala okukyenenya amange n'otukula mu maaso ga Katonda ogenda fuuka omuvule omunene mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana Katonda mulamu genda mu maaso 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 oyita omusaayi gwa Yesu gukunaaza essaawa eno gukutukuza essaawa eno anaaza omwoyo gwo anaaza emmeeme eyo anaaza obulamu bwo anaaza ebigere byo anaaza emikono gyo anaaza akamwa ko anaaza amaaso go anaaza olwaleero anaaza obulamu bwo mu linnya erya Yesu anaaza ekifo w'okolera anaaza amaka go anaaza omwami wo abanga abadde kasanso abange mukyala wo abadde kasanso abange yita omusaayi abange gumunaazeeko ekibi ekyamufuula akasanso mu linnya erya Yesu kubanga olwaleero amafuta gasse abange senga otukula ekisa kisse abange senga otukula mu linnya erya Yesu ekyokufuula omuvule ekyokufuula omwami wo omufuula omuvule mu linnya erya Yesu abakabagabagalaata omuyinza emitima na Mukama romba okusyala bababa romba okusyala bakaya shiketera bababo ekisa kya Mukama ekisa kya Mukama ekisa kugweko mukwano gwange ekisa ekikufuula omuvule obadde kasanso okumala ebbanga ettaka gy'olina mukwano gwange ng'oli kasanso naye ekisa kya Mukama kisse ekisa kya Mukama kisse eri obulamu bwo ekisa kya Mukama kisse eri obulamu bwo ekisa kya Mukama kisse eri obulamu bwo mukwano gwange ekisa kya Mukama kisse eri obulamu bwo ekisa kya Mukama kisse eri obulamu bwo ekisa kya Mukama ekyagwa ku Mulodokaayi Mulodokaayi yali kasanso ekisa ne kimugwako n'afuuka omuvule basebo ne banyaba ekisa bange leka kikugweko ekisa kikugwako bw'oli wonna ekisa ekikufuula omuvule omunene ekisa ekikawula ku nnyumba ya kitaawo ekisa ekikawula abange ku kyalo gy'obeera ekisa ekikawula mu kikaakyo ekisa ekikawula ku baweereza abalala mukwano gwange kikugweko olwaleero oli wonna mukwano gwange ekisa kya Mukama nkiwulira ekisa kya Mukama nkiwulira ekisa kya Mukama nkiwulira ekisa ekikufuula omuvule omunene ekisa ekikufuula omuvule omunene abange Mukama ng'akuddiza byonna ebadde byakojjebwako ebadde byazikira mu ggwe ebadde byafa mu ggwe abange kyekisa ekikomyewo Katonda ng'akuddiza byonna ebadde byakujjebwako mukwano gwange lukomawo gy'oli Mukama ng'akufuula omuvule omunene Mukama ng'akufuula omuvule omunene omulinnya erya Yesu ng'akufuula ekisiikirize ky'amawanga mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda mulamu mukwano gwange ekisa kya Mukama leka kiwamba obulamu bwo kati leka kiwamba obulamu bw'essaawa eno leka kiwamba omwoyo gw'essaawa eno leka kiwamba ebigere by'essaawa eno leka kiwamba emikono gy'essaawa eno mukwano gwange byokola byonna olwaleero Katonda mpamufuula omuvule olwaleero emirimu gyo Mukama gifuula omuvule omwami wa Mukama mufuula omuvule mukyala wa Mukama mufuula omuvule abaana b'abange Mukama bafuula abaana abafuula omuvule edduuka lye Mukama lifuula omuvule mukyala gwe Mukama amufuula omuvule mukwano gwange okaabye ekimala obuli mu mbeera y'akasanso naye amafuta ga Katonda gasi amafuta ga Mukama gasi amafuta ga Mukama gasi agakufuula omuvule omunene agakufuula omuvule omunene mulinnya erya Mukama Yesu gaago agakufuula omuvule omunene abange naawali mu kifo kinaani wano amafuta ga Mukama nakogaganye mukwano gange gakogwako mulengeranga Mukama akawulako emisimu egyo gakufuula akasanso akawula ka mulogo gonna agakufuula akasanso akawula ka mulogo gonna agakufuula akasanso akawula k'endagaano zonna ezakufuula akasanso akawula k'obwonge bonna obwakufuula akasanso akawula k'abafu bonna ababadde bakufuula akasanso
mukama wange leero ekisa kya mukama kise ekisa ekyagwako Dawudi amafuta agafukibwa ku Dawudi abange naawe gakogwako gakokola mu bulamu ne n'owaleero oli emyenda Yesu mukwano gwange musumba gwe abange muweereza gwe ekirabo eky'owaleero mukama akifuula mu bulamu nene kigenda kugasa amawanga kubanga ekisa kikogwako musinza gwe ekisa kikogwako kikugwako essaawa eno kikugwako essaawa eno mulinyira Yesu wonna w'oli mu mawanga gonna g'olimu mu kibuga kyonna ky'olimu wandiba ng'oli mu nnyumba y'essaawa eno wandiba ng'oli ku mulimu gw'essaawa eno ekisa kya mukama ekikufuula omuvule ekisa ekyagwa ku mulodokaayi ekyamufuula omuvule mukwano gwange naawe kikugwako kikujja mu mbeera y'akasanso abange kikufuula omuvule ekisa ekyagwa ku Yesu abange Yesu yali kasanso mukwano gwange ng'anyoomebwa wonna abange ekisa bwe kyamugwako bw'atyo n'afuuka omuvule omunene olwaleero asinzibwa amawanga abange yafuuka ekiddukiro ky'amawanga yafuuka ekiddukiro ky'ebibuga mukwano gwange naawe olwaleero ekisa ekyo nawe kikugwako ekisa ekyo kikugwako mukwano gwange kigwa ku mirimu gyo gy'okola mukwano gwange kigwa ku dduuka ly'abange olwaleero kigwa ku buweereza bwo olwaleero mulimnera amakama ffe Yesu mukama abufuula omuvule omunene mukwano wange abufuula omuvule omunene baweereza b'ekifo kino amafuta ga mukama olwaleero nange nga simula leka gabagweko essaawa eno mukama bafuula ebivule ebinene mulimnera amakama ffe Yesu mu nnyumba z'abakitammwe mu bika byewammwe awamu ne mu ggwanga lino mu kibuga kino abange mukama bafuula ebivule ebinene mulimnera amakama ffe Yesu omwana katondamu waliwo omuntu mukwano gwange w'oli awo ekisa kya mukama kikugwako wabaddewo emizimu nga gyakufuula akasanso emizimu gy'obuzerenwa nga gyakufuula akasanso emizimu gy'ekika kyo nga gyakufuula akasanso emisambo gy'ekika kyo nga gyakufuula akasanso abafuba obadde oloota mukwano gwange nga bakufudde akasanso okumala ebbanga naye owaire ekisa kya mukama kikugwako kikwawulako emizimu gyonna egyakufuula akasanso kikwawulako abafu bonna abakufuula akasanso olwaleero ekisa kya mukama kikuwamba amafuta ga mukama agafukibwa ku Dawudi naawe gakufukibwako olwaleero ogenda kufuuka omuvule omunene ogenda kufuuka omuvule omunene mu linnya lya mukama ffe Yesu waliwo omuntu okuwulira emirimu gyo gibadde gyafa n'ofuna ekiswala ekinene naye Katonda wuuyo akomyewo akufukako amafuta gwe mukwano gwange obadde onyoomeddwa ng'akasanso bwe kanyoomebwa mukwano gwange nga bakulekayo emabega mukwano gwange ng'akasanso bwe bakaleka mu kibira naye naawe oweero Katonda nga bwali omulamu ekisa kya mukama kikyo kikomyewo gy'oli amafuta ga mukama gakwegattako essaawa eno mukama ng'akufuula omuvule omunene babadde bakukomyawo mu mawanga bakugoba ku mulimu gw'obadde okola bw'otyo n'ofuuka akasanso mu kiseera kino eky'omuggalo bakuwandikira ebbaluwa ne bakugamba nti nno tukusazeeko ku mulimu naye ekisa kya mukama kikomyewo mukwano wange toli kasanso ng'ensi bw'erowooza toli kasanso ng'abantu abakulaba nga bwe bakulaba toli kasanso ng'abewammwe nga bwe bakulaba naye Katonda akulabamu omuvule omunene Katonda kyava komawo gy'oli essaawa eno Katonda kyava komawo gy'oli essaawa eno akufuula omuvule omunene bakugoba ku mulimu mu lockdown eno naye Katonda akomyewo omulimu Katonda gwaleeta gy'oli gusinga ne gwe wali okola gusasula omusaala omulungi okusinga guli kubanga mukama agala kufuulamu omuvule omunene oswadde ekimala mu maaso g'abaganda bo oswadde ekimala mu maaso g'abakwetoolodde oswadde ekimala mu maaso g'ekika kyo naye Katonda w'oyo akomyewo asooka ofuula omuvule omunene mukwano gwange Eseza yali kasanso mukwano wange n'afuuka omuvule mu lubiri naawe muwala gw'olwaliro mukama akufuula omuvule omuvule omunene ng'akuyingiza obufumbo bwe mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu gaaga amafuta ga mukama leka gakugweko ekisa kya mukama leka kikugweko w'oli wonna ekisa kya mukama leka kikugweko omuntu omu obadde n'amabanja amayitirivu w'oli bakubanja emyezi gyonna egya lockdown naye Katonda agamba toli kasanso ng'ensi bw'erowooza
Okabya amaziga amayitirivu nnyo akaseera kano n'essuubi nga likuwedde mu mukwano gwange. But God is here by saying, you are not a topmost short, but you are a majestic cedar in the kingdom of God. You are a magnificent cedar in the kingdom of God. In the name of Jesus. Now ali mawanga webuuza neddayo nti ewaka mukwano wange togenda kudda wakanga bw'obadde olowooza. Naye Mukama okuyita mu mbeera eyo, Mukama akufuula omuvule omunene. Nkusabira Katonda agenda kukonekitinga. Waliwo ba destiny helpers Mukama bateeseteese mu maaso go, bagenda okugatta nabo. Ba destiny helpers bagenda okugatta nabo. Ndaba Katonda ng'asomolodde ekisa ekyenjawulo ku bulamu bwo ekigenda okwanjula eri abantu abangi nga bwe kinyanjulidde gy'oli olwaleero. Naawe ekisa ekyo kikugattibwako kaakano ekigenda okwanjula eri abantu b'otaamanya, ekigenda okwanjula eri abasajja n'abakazi b'otaamanya. Mu linnya Yesu ng'ofuuka omuvule omunene. Ab'ekika kiwammwe bali kuvunnabira, bali kusinza ne bagamba nti amazima olina Katonda, ne bagamba nti amazima Katonda ali mu ggwe, ne bagamba nti amazima Katonda afugira mu ggwe. Ekisa ky'amakaba kikwegatteko w'oli, kikwegatteko mukwano gwange. Waliwo omuntu ogenda kusinza Katonda, ekirabo kyo Katonda akifuula omuvule omunene. Katonda aludde ebbanga ng'akusuubiza. Weeraba ng'osinza abalema ne batambula, weeraba ng'osinza abantu ne bawona. Mukwano gwange ekirabo ekyo Katonda zo kifuula omuvule omunene. Kigenda kugasa amawanga mangi, kigenda kufuuka ekisikirize ky'amawanga, kigenda kufuuka ekisikirize ky'ebibuga, kubanga Katonda akifuula omuvule omunene. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye Katonda akubanja kimukkiriza, Katonda akubanja kimu muweereze, Katonda akubanja kimugonda mu maaso ge. Mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Naawe maama ali eyo, obadde olowooza nti nno abaana be wazaala bonna busanso, olabanga abatakugasa, wazaala abaana 5, naye omwana owookusatu abadde ekyamazima nga yafuuka kasanso. Baganda be bonna nga baamuyitako, n'asembayo nga yamuyitako. Naye owaera omwana wo Katonda amufuula omuvule omunene. Omwana wo tagenda kubeera kasanso nga bw'obadde omulaba, naye Katonda amufuula omuvule omunene. Agenda kusanyusa obulamu bwo, agenda kusanyusa amaka go, agenda kusanyusa kitaawe. Muli Mukama waffe Yesu. Agenda kufuuka ensonga mu nnyumba yo mu linnya lya Yesu. Nsabye ekisa ekyoleka kibabeereko. Amafuta ago ngasabye gye muli, baweereza mmwe amafuta ago ngasabye gye muli. Ngasumulula mu divine purpose mu linnya lya Yesu. Ngasumulula mu divine purpose mu linnya lya Yesu. Leka efuuke majestic cedar mu kibuga ky'ekiwatule. I'm emphasizing this. Katonda leka afuukule divine purpose, agifuule omuvule omunene mu kibuga ky'ekiwatule, mu kibuga kyonna eky'eggwanga lino, mu ggwanga lyonna ne mawanga gonna. Efuuka omuvule omunene, ekole ekisiikirize. Abantu we banaddukiranga, we baneewogomanga, we banafunanga ekyokuddamu, we banafuniranga okubeerwa n'omukisa, we banafuniranga essuubi eppya. Ago amafuta ngasumuludde ku divine purpose mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ebisuubizo byonna leka bituukirire, ebyakusuubizibwa mukwano wange kyekiseera bituukirire. This is a high time for God to fulfill his promises in your life. Kyekiseera Katonda atuukiriza ebisuubizo bye eby'obulamu bwo. By'ozooloota by'ozoolaba mu visions, ekiseera kituuse Katonda abituukirize gy'oli ng'akufuula omuvule omunene. Mukama leka bambeera omusango. Amen. Hallelujah. Tutuse mu kaseera akalungi tugenda kuwaayo mu nyumba ya Mukama. Tugenda kuwaayo mu nyumba ya Mukama, teekateeka ekiweebwayo kyo tuweeyo mu nyumba ya Mukama nate.
Haleluya. Twagala kwebaza Katonda olwa sizoni gye tulimu. Tukkiriza Katonda okutufuula ki? Omuvulo omunene si weewaawo gw'abadde aludde ng'oli kasanso. Mukama agambye nti agenda kufuula omuvulo omunene. Mukama ffe yeebazibwe, amawanga gagenda kujja geggamu omwo kubanga oli kyakuddamu gye gali. Si weewaawo, kale kwata ekiweebwayo kyo tugenda kuwaayo. Naawe atuwuliriza ali ku Facebook, ali ku YouTube, ku mukutu gwonna gw'otulabirako nga wandyagadde okuwaayo. Kanisa tebannazigula, tosobola kujja mu kanisa kukuŋŋaana, tekiriyo, naye tusobola okusigala nga tutambula ne Mukama mu nnono zonna ez'obwa Katonda. Tusigala tuwaayo. So essimu zaffe katuzikusomere oba olina ekiweebwayo kyo, tayithiyo, ensigo, kyonna kyoteeseteese okuwa Mukama. Yeebazibwe Mukama. Kimu kye njagala okugamba nti ekkanisa teyagenda mu lockdown. Twasigala tusaba, abantu basigala basaba, kale nno bwe kityo n'okuwaayo kwasigala kugenda mu maaso. Kati ojja kusuubira nti ndiwaayo nga bino byonna biweddewo. Mukama yeebazibwe nnyo, naye ate oli kungula ki ky'otaasiga. Kati basiketi gituleetere ennyabo gwagizizza emabega tuweeyo mu nnyumba ya Mukama. Leeta basiketi zayo ekyo. Haleluya. Teekateeka ekiweebwayo kyo tugenda kuwaayo. Ennamba zaffe ze zino kwoba oteeka ekiweebwayo kyo eri 070-516-9712. Then MTN eri 077-80-49-61-2. Kale kwata ekiweebwayo kyo tusabe. Katonda omulungi omwesigwa tukwebazizza ettuntu ly'olwaleero. Weebala Omwoyo Omutukuvu kubanga oyogedde eri emitima gyaffe. Amazima oli mwesigwa ate oli mulungi. Laba nno nga tuli mu nnyumba yo nga tuwaayo ebiweebwayo byaffe, ebimu by'ekkumi, ebibereberye, ensigo zaffe. Mukama tulangirira omukisa eri abasajja n'abakazi abawaayo mu mulimo gwo gugende mu maaso. Tubasabidde omukisa gwa Katonda mu byonna bye mukola. Katonda agaziye ensalo zammwe. Katonda abakulaakulanye. Katonda akubiseemu. Akomyewo ekikkatiddwa, eky'omuyiika ekisuukundiddwa kyaba akomyawo gye muli okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Kale jangu tuweeye mu nnyumba ya Mukama nga bulijjo. Kale gwatuwuliriza nga wandyayagadde okulokoka, Kristo abeera omulokozi wo mu bulamu bwo, akunogeyo ng'akasanso, akufuulire ddala omuvule, alyoke akusimbe ku lusozi lwa Mukama olutukuvu waggulu eri abantu gye bagenda okukulengerera. Njagala oddemu ebigambo bino ng'owulira ng'okooye, oyagala obulamu bwo buwe Kristo. Owulira waliwo emigugu egikukooyesezza, abange leero gyetikkule ogimuwa Omunnazaaleesi. Kale ddamu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olunaku lwa leero njatula n'akamwa kange, nzikiriza n'omutima gwange nti nze Teddy ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa ogateeke mu kitabo eky'obulamu. Onzigye mu buli ndagaano gye neekolera ne gye bankolera. Onteeke mu ndagaano ey'omusaayi gwo. Kitaffe omuyinza w'ebintu byonna, Taata twagala kwebaza olw'omusajja n'omukazi akkiriza olwaleero. Nsabye anywezebwe Mukama. Ebigere bye obiggye mu bitositosi, obinyweze ku lwazi. Kitange, gwe Katonda alabirira, ofukirire. Mwoyo Mutukuvu, tukukwasiza omwoyo ogwo, okole ebyekisa okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu ku muntu
bibeere naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo amiina. Mukama bawa omukisa mwebale kuweereza.